Sina busobozi. Jatukwate waya eno. Naye eriko omuliro, eriko amasanyalaze, eriko amasanyalaze, musooke mugireko awo. Leeta tugire fesa boodi eno ya mukampanga. Gira n'omuti mwebiri. Mukyala, ate ki ekiganye? Kwata wano. Sina busobozi. Jatukwate waya eno. Naye eriko omuliro, eriko amasanyalaze, eriko amasanyalaze, musooke mugireko awo. Leeta tugire fesa boodi eno ya mukampanga. Gira n'omuti mwebiri. Mukyala, ate ki ekiganye? Kwata wano. Sina busobozi. Jatukwate waya eno. Naye eriko omuliro, eriko amasanyalaze, eriko amasanyalaze, musooke mugireko awo. Leeta tugire fesa boodi eno ya mukampanga. Gira n'omuti mwebiri. Mukyala, ate ki ekiganye? Kwata wano. Sina busobozi. Jatukwate waya eno. Naye eriko omuliro, eriko amasanyalaze, eriko amasanyalaze, musooke mugireko awo. Leeta tugire fesa boodi eno ya mukampanga. Gira n'omuti mwebiri. Mukyala, ate ki ekiganye? Kwata wano. New Subs Fashions tukutuusaako ebiteeteeyi kw'ossa abaaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade, ground floor, shop namba 2. Okututuukako, va ku Pioneer Mall, otambule nga dda ku Arua Park, yisa ekizimbe ekya Wilson 1, oyite ku Health Link Pharmacy. Kati awo weekoma, yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade. Awo ng'otutuuseeko. Engoye zaffe tuzijja China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala. Omukyala omwambazi omulungi ayambala naffe. Be Easy Hotel and Bar, tusangibwa Nsaggo ku lw'e Nakawuka. Ku lw'empeereza ennungi, tukola essaawa 24. Tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo, ebiddaabirizibwa buli kadde, ebyemizannyo. ng'okulaga omupiira, okuzannya pool n'ebirala. Ebbaala ejjudde obulungi, emmere ekutuukako mangu, parking nnungi ate nga security eri gguluggulo. Okubuukinga n'okumanya ebisingawo kuba ku 0790 79 12 04 oba 058 98 77 34. You are not easy when you are not at Be Easy Hotel and Bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment, and security with Be Easy Hotel and Bar, Nsago Nakawuka Road. Kikaaya College Bulenga. Omuzadde, kankwanjulire Kikaaya College School Bulenga. Lya kisulo n'abava ebweru, lyabawala n'abalenzi, ligatta amadiini gonna, liviira ddala ku siniya esooka paka ku y'omukaaga. Lisomesa arts ne sciences. Omwana bamubangulira ddala, tebakoma kusoma busomi kyokka, bamutendeka emirimu gy'omu mutwe omuli okwokya, welding, okusiba amazzi, okusiba enviiri, okukosa, okufumba oba kiyite catering and hotel management, okuzimba, okutunga oba kiyite fashion and designing, okukanika emmotoka, okukosa amasannyalaze. Ku bitone by'abayizi b'ekansa omuli okuyimba, okusamba omupiira wamu n'okubaka. Endya y'abaana nnungi, library ya mulembe. Ow'ekisulo osasula 69,000. Okwo nno kwe kuli okulya, okusula, okusoma n'endabirira endala yonna. Lisangibwa Bulenga ku Mitiyana Road, kilomita 7 zokka okuva e Kampala. Kuba ku 0772 4 42 79. Kikaaya College Bulenga. Tattoo Collections, tuliwo ku lw'endabikayo ennungi. Ogenda mu ofiisi, olina mbaga oba owujjaddemu ewaka, tulina ebiteeteeyi ebika byonna mu sayizi zonna, office dresses, shift pants, party dresses ne casual. Ate mu abambazi b'empale, oyagala blouse, sikaati, nammwe tetubeerabidde. Tulina blazers, ensawo z'abakyala ebika byonna n'engatto. Tattoo Collections, tulina ebyokwebikka ng'amasuuka, duvet covers, zi towel, throw-ons n'ebirala bingi. Ate mmwe abakyala, tulina ebyokwewunda byammwe nga earrings. Oyagala kutereeza ku mubiri gwo? Tulina supplements ez'enjawulo nga collagens, fat burners ne multivitamins mu bika eby'enjawulo. Tusangibwa Ntinda ku kizimbe ekya Ntinda Shopping Center, room number A09, emabega wa Housing Finance Bank, okuliraana Zain Forex Bureau. Okumanya ebisingawo tukubireko ku 0773 72 51 52 oba 0702 89 44 10. Oyinza n'otusindikira email zaitatu@gmail com oba genda ku mikutu gyaffe egya social media. Tattoo Collections, find your style, find your comfort. Kikaaya College Bulenga. Omuzadde, kankwanjulire Kikaaya College School Bulenga. Lya kisulo n'abava ebweru, lyabawala n'abalenzi, ligatta amadiini gonna, liviira ddala ku siniya esooka paka ku y'omukaaga. Lisomesa arts ne sciences. Omwana bamubangulira ddala, tebakoma kusoma busomi kyokka, bamutendeka emirimu gy'omu mutwe omuli okwokya, welding, okusiba amazzi, okusiba enviiri, okukosa, okufumba oba kiyite catering and hotel management, okuzimba, okutunga oba kiyite fashion and designing, okukanika emmotoka, okukosa amasannyalaze. Ku bitone by'abayizi b'ekansa omuli okuyimba, okusamba omupiira wamu n'okubaka. Endya y'abaana nnungi, library ya mulembe. Ow'ekisulo osasula 69,000. Okwo nno kwe kuli okulya, okusula, okusoma n'endabirira endala yonna. Lisangibwa Bulenga ku Mitiyana Road, kilomita 7 zokka okuva e Kampala. Kuba ku 0772 4 42 79. Kikaaya College Bulenga.